Banadini basabe government esebulunja wa mauli atera nabone basabwa okuwandika mauli agataletewo nsasage mu bantu. Bino abyogedde ku mukolo gw'abanna mauli ya musaze lya Kampala ogukuziddwa ku St. Jude Catholic mu district ewa Kiso, ng'emikolo gikulembeddwa mu Musinyo Charles Kasubante asabye banna mawulire okweyisa obulungi. Ate nekubasabira mu kitambiro kino Omukama abawa omukisa mu buweereza bwammwe buno omulimu ogwo musobole okutuusa okukkiriza essanyu ate n'okwewaayo nga muli n'ensimbu ate nga muli bakisa. Asinzidde ono asaba abakristo okwebulira mu kisa kya Katonda n'okubeera abeegendereza ennyo mu bigambo bye beeyambisa. Nti ebigambo batukozesa n'ekisa wabeerawo amaanyi ag'enjawulo. Ebigambo ebyo batukozesa bulungi nga muli mutima tulinamu n'ekisa kya Katonda bireeta abantu okutabakana ate n'okuba n'emirembe. Ye ssentebe w'abamawulire Ronald Mubiru annyonnyodde obuzibu bwe bayitamu nga bakola omulimo guno. Bingi naye kisookera ddala tetulina busente ngaffe abamawulire. Kusomoza ekyokubiri embeera gye tukoleramu tya gaasi bino bisi bino birala na bino byonna tusaba senga kyaki ne gavumenti zikwatagana twandibe tumalawo ebisomoozo ebyo byonna. Ye munnamawulire wa Bukedde TV Josephine Nakawunda annyonnyodde nga bwe bafuna obuzibu obungi okusinga okubayisaamu amaaso nga bakola emirimu gyabwe. N'olaba omuntu nga sitole gy'olina ntuufu naye ayagala ogituulire. Tuli baddembe okufulumya buli sitole yonna gye tuba tufunye oba nnungi oba mbi naye abantu abalina okumanya ki ekigenda mu maaso mu ggwanga. Brenda Namale ne William Mutyabo bakusakwidde eggulire lino ku Bukedde TV.